bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Afrika. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zzaabu. Bw'olaba ennyange zibuuka nga zeeyongerayo eyo ggwe gy'otamanyi katukulage gye ziba zigenda. Oba luno tuluyite lukiiko oba tabamiruka w'ennyange gwate tugambe tutya ffe abatamanyi kizireese gwate ffe abatategeera lulimi lwazo. Okusingira ddala mu mwezi guno zirabibwa nga zeekuluumulula nga zoolekedde ebugwanjuba bw'eggwanga gye zikungaanira mu kisenyi okumpi n'akabuga k'eryantonde we zisiisira okumala ennaku eziwera. Weewaawo ng'ebiseera bino biba bya kukwata nseenene era nga zigwa nnyo mu kitundu kino nga n'ennyange ziziwoomerwa, naye ate era ekyokulya enseenene zikivaako ne zikuŋŋaanira awamu nga ziringa eziteesa ku bizibu ebingi ebizirinze ensangi zino. Mu kujja ezimu zibuukira ddala ebbanga ppanvu ng'ezikoowa ziwummulirako ku busako obuli mu kkubo erizitwala era nga bwe zikoowolokoka ne zidda mu ddemeezi. Mwana wattu zonna we ziraga zimanyiiwo nga bwe zituuka zikkalira nga gwazirengerera ewala wali ziyita ebimuli ebyeru omu ku batuuze bye yasimba okusanyusa ab'omu maka ge. Bwe zituula mu lukiiko luno wabaawo ezituula ku busaka waggulu endala ne zituula awo wansi ne zikoteka emitwe ne ziwuliriza ayogera. Olukiiko luno ndowooza byonna si bya ddembe ate ggwe ezimu zigira ne zeekandaga ne zibuuka so nga tezigenda wala zituula awo kumpi ne ziwuliriza ebiddako. Naye ate oba ng'ali azinonyeemu ki oba ye kanyama akuma omukulembeze waazo so nga yaaliba omulubaale gwe ziba zizze okulaba azibuulira ebiribeerawo. Olukiiko bwe luggwa ne zidda mu ddemeezi nga weewaawo ejjansi teribuuka na nzige. Wano bw'omanyira nti obwedda teziri zokka zibaddeko abanywanyi obwedda abeekwese nga nabo bwe budde beeseebungulule batwalire abaana akagaati ante n'ebbanga lyeryo. Uganda yatondebwa nga n'esiimye olw'okuzaalwa. Zirina engeri gye zibuzaabuzaamu olugendo lwazo nga bwe zisitula kizibu okumanya ludda ki lwe zikutte. Ziweta zidde eno ate ne zikyusa nga zidde eri. Wadde ng'ebyateeseddwa tetwabitegedde olw'okuba byonna byayogeddwa mu maloboozi ameekusifu, naye era twabaddewo okutuuka lwe zaasimbudde buli emu okudda gye yavudde olwo naffe ne tudda mu ddemeezi tukutuuseeko bino ebifa mu tabamiruka waazo. Buli lwa mukaaga mu gataliiko nfuufu tulambule ffenna.